zanyo na awa na watu ino babuli la mazima tuwa mazawa bitu wa mwenabali wano Bajjo ngabuli jo ainabi ya isi zao mbina ale bolo bina nabanya chino kancho gere ngachiva kuntopo ya muti magwangi ebyo biali bigambo byo mchia la full figure nabyo mbina MC Cuts totweso nywa bani ababyo gede buterevu mkwana guange nkujikiza ntoliko jika media insibuko ya maulide watana baku wangu subscribinga gina maso subscribinga likinga commentinga subulo kubanga temu nange tutambula fena buterevu mkwana guange ntandise no mkulu Bajjo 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 munange wali murumbe lo mugenzi kato lubwama ono yawerebwa om muzindalo okuwako nechayogera naye munange yamayirizanga bimusimatuse era nabako byayogera namwe momwe uliireko zanyo na awa na watu ino babulira mazima twa mazaba bitu bamwe nabali wano namwe namuli kubunke ke sina byengenda kugera byamanyi muganda anga katolo wa mayafude tuze musibula mudembe naye kubiriza buli muntu yete myesente wano nga mucha musimu wabana bakato bambimba subiza Kubanda abangi musubiza sente olumba lugenda kugwalero family ebone ebone nyaga tuchikole na chimuti bamuzadde sibuli sawa antu agala kamera zino naye abantu abasinga musubiza nnyo ne mutatukiriza bana yuganda kengendo baga ambayo katono nyo banganya okutabula bana yuganda kengendo baga ambayo katono kengendo baga ambayo katono kengendo baga ambayo katono esala ya mwetu se mwabaganya jitukiriza katonda ali kusaidia mwe Bina vyo nevi niwa mitugumia Bulisawa Na usubola Kwa wadu kubulu keke Ntumazikiza kubiyo ugea na ye Wali wano usubola Na wakolochi Usubola Ola wabu kama wafe Alwa alamu chitegeza Tusa mbele dechituwa gara Kakati noro echo Noro echo Mwesi kekatonda Mugwaga mwenye mwasa mwenye kutifuwa sana zino na banja ya Ona nebo na banja ya atufuga Atuwa yoka sanja kafukarike mutagende Kaso mwenye chuku watamu Kale mwango mwenye mperebu lunji Oye munange ye Bajjo Simanyi efujo ba agena kubanga munange alikomi awa Jukirono ya vayo na saba security Okuva eri polisi Oluva nyora wa antawa tate gireka Okuva yonga ba mugamba Ogenda kubanga oti wa esa wa yona Evisele vyo ngomgezi isma olakses ichuli ya katuva ko Buatyo no mkulu Bajjo agena maso ku polisi Na wayo statement ndaina abamu kanga kanga Wewulono omumwagwe guo tanaba kubanga agufuga achayo gira ebyo byawulira byagamba nti ayogera mazima eyo nga nkujeyo ye omukyala full figure munange emabega kawo yavayo nagamba nzisetaga nabanja kujja kumaziika gange jukira nabanja kati abasinga Bamulabanga omukyala eyetika amabugo okuva ew'omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Wabula omukyala full figure yagamba tajja kumwetaga ku mukolo gwe era nawa ensonga lwaki namwe mumwewulirireko. Ale bolo bina nabanja kino kanchogere nga kiva ku ntobo ya mutima gwange. Mukyala gwe tojjanga mu kuziika kwange tuleetanga amabugo ewange. Oti lwaki? Naye agambira nabanja. Kanawe. Nabona banabanja. Nabona na za IPC tozileta. Oli kati ya man of the people Mvako Na uwe yokele Urachi unga mati kwa kanja Museveni Urachi wanja Museveni Mbaji ati Natoba nena banya nga ala DC Mutu kugode busi Jeno narweiso mukamawo mbanja Kugoda ebusi ya Yanyumi ayo Nga natoba nena banya Nga mani age nukume chitabo checho Uwebale nyo Navana inge Ya kama tibaga na mafuta bali bagadeo Nkunyumiza Na agachini nga mge na mwekima Netuvane tu ingire kakumino nga tusula muka woteli wekati Nga tutambula nyumba kunyumba nze nena banya Ebi ufuzi wabi ingirada Nkotide okutia Nze Netutambula nena banya nyumba kunyumba Netunonya kanunafuka MP Nemuga nena banya toge na kuwela wezi MP Na yote kukuwela minister nga nchogera nga saga netubona nembona bana nali wa minister atibu wa minister nali wa minister nabera mwe banga heresi ya abulamu heresi ya abulamu bwe nagenda yampe mitwalo 10 mbuji kabali bwe 5 5 sili bwera bila kebere meli ya covid ya jimpa ako nento bana nabanja nga mulika lulu full figure ya soka ku board
Kaneno nyo wana wajeni fakero. Uyo, ye mchala full figure na mumulide. Ada mumbozi tajiwomia. Jukiro ono, emabuga kawo, bantu bamuli nyakumfete. Ono, yali itiliza okuvuma abantu. Ono, yali avuma abalene mu government. Wabula, okuva weba vayone wa mukomako. Omuchala ono, unyizo gamba, agenze asalamu. Omumwa, atandise ogufuga. Full figure, no mchala badibulaka. Awebiba muku wachala betumanyi wane Uganda. Abavuma. Era nga uwo inagwe yagalo kuvumira oyitirake wo muchala badi bulaka no mugamba ei hey, njagalo mvumirono muganda wange amukuvumira na mu nelisiti wawulono enako zino tachavuma nyo nga ebisira biri ebyemabega ye omukulu sabavu baram achage na maso no kubanga munange yegana ebigambi bwambu bano begata no mukulu abitex muchonguzi nebateke ka concerts kurunako lwerumu nti gwali mopango ono abyeganye nsi mune tukanya nti kole stand nesikola nga constant na abitex tuwali wakola stand msendele ujaka wafunezo wili wasolo kola stand you can't do a stand tosolo kola gambo imagine sawa singa sako la ukodiwe biya semba yo wona nesikuna wangu brandi ya ngingabala mwebele genda brandi ya mwebele genda Nyongero kujukiza mukwano gwange nti oli kujika media ensibuko ya maulire nge tuyongere maso ye musajja mkulu MC Cuts ono atira okubera ku stage nayogeranga uwakoledde industry eya music omulimu omunene nnyo era ono atira no gamanti abana Uganda ababanja kinene nnyo era emabega kawo kyamusukako akazitonga kanji natuka nagamba nze industry entame ngenda gena mu kyalo nime ng'abantu bayitiridde omufumita amafumu wabula abantu bavuddeyo nga bamugamba MC Cuts toina kyotubanja toina kyotubanja kubanga byonna byonna byofunye ne byoyina obijje mu music industry kati otubanja kisebo nawe weulirireko ayino lekerawo okulowooza nti industry nagikoledde ebintu binene nnyo nti tuyina ayina kyagibanja akoze kyakoze era bya buli kyayina kati soyo buli kyafunye akifunye mu ndongo ekyo kacoka kino okumumala okuba nti abeera appreciative erinnya lyayina kati kati buli kimu kyakoze jukira bambe musajja mukulu ono yakava mu nsasage emabega kawo omwana faith weyavayo na mulumizanga weyamusiga sirimu ebintu bino byalanda ne bitambulira ddala wabula mwana mwalo yo bamutwalako mu rehab era ngago amawuye agamufako tegana bakubanga munange gamanyikibwa bulungi nyo nenga kigambibwa mbu ono ali ku treatment era MC Cuts yavayo na ategeza nti agena kubanga amuwererawo mu buli kimu kyeyetaaga Nyongera okulisayo munange bonna bonna abagenda wali ku concert y'omukulu Paul Saka ne mumubeererawo abayimbi baliyo banji kwasa mwana Rema na Makula eranga oyo y'omukuba student abamusajja mukulu Paul Saka wabula amawulire go agali yeyo munange omukyala Susan Makula Munange Susan Makula ngagenda agwa muhaga ya Pasta Bugembe. Awono nalaba face ya Pasta Bujingo engiriji ya tunulamu. Ngalabila dala techisobo kerako dala. Jukira bano emabega ko babade murangos. Ngauliomu aina aka kukukumune. Eranga jibia sokera omuchala Susan Makula. Yavayo na tegezanga oluyemba wa Pasta Bugembe. Warubawa. Olwa Katonda wabana kwa akola ki akola songa te ne Pastor Bujingo ono naye yavayo nagamba Pastor Bugembe okwato tya sente z'omusamize ono no yali agambani yali agamba omukyala mama fina jukira ku kivulu kya Pastor Bugembe ono mama fina ngabwa atiro kikola mu bayimbi abenjawulo ba celebrity abenjawulo munange ngatakwata sente ngaziwa Pastor Bugembe Pastor Bugembe ngakwata sente oba yazikuba kiboko oba yazisabira naye yazikwata era Pastor Bujingo yavayo na commenting nagamba mbutufu tuise abantu baje bawagire mu kivulu ekyo kumbe ekivulu kyabasamize Pastor Mulamba nofukamirira omuntu akulembera abasamize nokwata sente ze kitegeeza nawe oli omukubo era obainako connectioni wabula Bible yegamba ebya Kaisari sente zonna ze tukwata gomanyiki
Pastor Bujingo bamufuwa sente ku stage era bamuletera sente ezo kuzimba ekanisa yali abaddekawo ne yebuza munnange sente zino zuzivawo kale ogwosanga tegwali musango wabula tulwali olwo munnange ne Pastor Bujingo ne kimutuukako wanono ngagenda atabuka ne mukyala we ex we Teddy Bujingo munnange Pastor Bugembe nga tavaayo nga agamba naye nga mulamula ngagamba Pastor Bujingo munnange gwe weyitanga omuntu atasobya gwe weefuula so righteous tokola nsobi naye mbutuufu laba naawe abantu bakusekerera kale ebintu byabano byo binene nnyo era bigazi wabula ku lunaku luno nga 11 munnange ekyaliwo Bugembe ngagwa mu kifuba kya Susan Makula munnange Bujingo singa walaba ku face ye uyatunula yalabira ddala nga mutuufu bamukubye omusumali gwennyini naye mukulikayo mwenna abawerekerako pousaka kirungi nnyo ddala buterevu nyongero bajukiza nti mubade kujika media ensibuko ya maulire watanda bakubanga subscribing again amaso subscribing likinga commentinga tusobola kubanga munange tutambula fena saba mukama katonda abankomire mwera ba.